tubadde tufuna complaints nga mpitirivu nga bannayuganda bayingira amadwaliro ne bafuluma ne results nga nfu. Tukozesa intelligence ne tukozesa ba informants baffe ne tutandika okunoonyereza wano wabaddewo ka company ke bayita Togola Star Logistics n'ebintu byekadiringamu mu bira bye bino byetulabye byemu science byetuyita Darwins. Bw'oyingira mu laboratory okutestinga omusaayi ogwo gugwolekayo bagenda ne bagumixinga ekyuma kigenda nekikukwata ekyuma ekigenda okutestinga kikukwata nekigumixinga ne Darwins bamuyita Tom Edwin Makokoro era nga tugenda muteekako emisango gyokukolaki gyokukawunda fetinga n'okutunda ebintu ebifu n'okwagala okutuusa obulabe ku bannayuganda.